Ate mwatucho ekirwadde kya ebola kireese obuzibu eri jeno yowa eritibwa bura Museveni. Oluvanyuma olw'okuvaayo emabega kawo n'alangirira eggwanga nga bwe lyetoolodde ekirwadde kino era disitulikiti ezimu ate mwatu ne zigenda ne mu lockdown era ne bakakasanga ne Kampala ate bwe kyatuuse. Naye ate ekyasinze okwewuunyisa abantu era nga ovudde ku Bobi Wine sentiment ze yakoze ku mukutu e Kenya wali bwe yavuddeyo n'agamba nti regime ekozesa ekirwadde kino okubanga ate mwatu eyagala kweyolera mu nsimbi eyagala kubanga ate mwatu na omusimbi mbazungu ya data bazungu bavaye ne bagamba nti omusimbi tetugenda guba wa mu cash form na tugenda sindika na dala facilitation omuli eddagala omuli n'ebikozesebwa musobola kubanga mugema ekirwadde ekyanyiza na dala aba Ministry of Health mugwanga area Uganda ne bagamba nti ebyo nedda tubadde twagala akasente ako ekyalagira dala nti ate mwatu bali bagala kwezibika musimbi bino byonna Bobi Wine yabyogeredde wali e Kenya naye ate ekyabaddewo olunaku olweggulo gye bayita MTN marathon abantu ababeera abayitirivu bwe baddukira emisinde ne badduka emisinde ng'abantu bangi enkumi n'enkumi z'abantu ate mwatu zaasobose okubaawo olunaku olweggulo era mu mbeera eyo abantu bavuddeyo ne bagamba nti kituufu bulijjo tibwabulwa tugamba ekirwadde ate mwatu kikutte wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda naye tuyinza kukkiriza crowd y'abantu bwe batyo ate mwatu ne beesogga ekisaawe eky'okudduka emisinde nga bayitirivu nga bw'okimanyi nga bangi MTN marathon ebaako thousands of people abantu enkumi n'enkumi be babeera mu misinde giri kati ne weebuuza nti olaba yakkiriza eky'okubeerawo ate ebola aliludda wa waliwo ebintu ng'ate buli obulwadde bwa mutawaana mwerere toyinza kwesembereza naddala community y'abantu bawera abiri nga mwatu mukimanyi waliwo mu area eyo waliwo ayina buli obulwadde so naye bana abadde basuba mu mitwalo n'emitwalo abasobodde okubanga badduka ng'ate ekibuzo ekyo kyali ku mmeeza buli omu kye yeebuuza tutibwa bulwaki yabakkiriza okudduka ng'ate Timothy yatugambye ekirwadde kisajjuse mu ggwanga erya Uganda bibuuzo bingi nga ne ansa ntono naye naawe osobola otuwa endowooza yaawo mu comment section oli ku mukutu ogwa PROJOURN media nagamba likinga commentinga mwatu era awo subscribing.